tuli ku Extended TV and behind the scenes of music ne Kim Extended. Olunaku olwaleero tusinkanye omusajja munnaluwe ensasa gembadde gye bukeeredde nga mpulira oli mu kwetonda. Nsonga kibuzibu ki? Obuzibu obuliwo nti nafuna obutakkaanya eyaliko mukama wange era nga mukwano gwange butalo twafuna obuzibu naye ng'obuzibu bwava ku mukyala. Mukyala mwali mukwana omukyala? Obuzibu bwava ku mukyala kankunyonyo tinawandikira mukazi w'oluyimba era oluyimba ono oba ogenze ku YouTube gwe luli baluyita yanneefunda omuwandikira oluyimba. So n'olwekyo era bingi ebyayogerwa nti ndabika saakoma ku buyimba bukka n'ebisowoza nakola ki bagamba nti nabire kukitegeera. So n'olwekyo nze nga nze ekyandeese wano si kwewozaako okitegeera kubanga nti ekintu kye bayita bwe kiba kibi kibaawo kibi kitono ekibi kiba kibi tewaliwo ga nti kino ekibi kitono kino kinene tebabipima okitegeera n'okunyiiza tebakupima nti gundi wanyiiziza munno kitono ate n'omunyiiza kingi tekipimibwa byebintu ebitapimibwa. Kati nze ekindeese wano kumwetondera kubanga namusobya mubye namusobya era ebinvunaanibwa mulimu ebituufu n'ebitali bituufu. Sokoyinako benzi Katonda oyogera ku nsonga eyo mu myaka ng'esatu oba ena emabega nawulirako ku mbeera eyo. Lwaki wayitawo ebbanga eri kuba nsuubira nti tewaliyo kusobya kulala kwoyogerako okujjako kwa incident y'emyaka egyo esatu oba ena emabega giri myaka emeka? Emyaka giyiseewo ng'ena. Lwaki ovaayo mu kiseera kino? Anti okwetonda si kwangu kubanga naawe kimmanyi olina bangi bali onyiizizza naye nga oyinza okuba nga tobeetonderanga ate nabo bangi abakunyiizizza naye nga tebakwetonderanga si bwe guli okitegeera kisoboka okitegeera. Kati nange nyina abantu bangi benyiizizza ne sibeetondera ate nange nebabaawo abanyiiza. Obadde osonda amaanyi emyaka egyo gyonna? Emyaka egyo gyonna ekintu kye bayita solo ekintu kya nnyukuta ntono naye muganda wange oli okugamba nti kankikole si kyangu kikaluba era kitwala obuvumu kitwala Katonda kitwala okwetowaza kitwala okukakkana okitegeera kikola. Kati nga nze nafuna obuzibu naye nati n'ekirala mu mbeera eyo mbadde nyigirizibwanga nze omuntu kubanga mu bintu ebyo wakikuganya nti mulimu ebituufu n'ebitali bituufu sisobola birongojja byonna naye kati bingi ebyayogerwa bakubanga ennyimba ng'akubye ennyimba ze David Utalo akubye ennyimba ze nga nandikwese mu kyalo bazissa ku nze era mbadde ngenda kubuuza kuba oluyimba olwo lwajjira mu kiseera kyekimu ng'embeera eyo eri kyokka nga ate kyekuwewuza nti kyekuga nti mulimu ebituufu n'ebitali bituufu ekyokuba nti nze nandikulese mu kyalo kikyamu nti gwe yalumba mukyala wakiuga nti nandikulese mu kyalo ati banjja mu kyalo yakujja mu kyalo olwedde yansanga mu kibuga okitegeera nga mwendi. Anti omuntu okumujja mu kyalo birimu embeera nyingi waliwo embeera muobeera nga olina obwetaavu nga kyalo nga kyekyalo kyo kyolimu kati ngaokuyingiza site kubanga okusembereza nti wano wogenda okujjanga ekyokulya wogenda okufuna omulimu kuwadde omulimu okujja mu kyalo si kutikka ku baasi oba ku mmotoka kuyingiza site. Anti kati ekiriwo mu ekyo ekintu kyetwogerako ekyokujja mu kyalo ate gwe oli mu kukinnyonnyola bunnyonnyozi naye ng'oli mu kigaziya ng'okiteekamu amagezi ag'obuziba omanyi waliwo kye bayita amagezi ago gaba kansolingi ng'osobola okufuna ensonga n'ogigaziya kati gwe kyoli mukola okola waliwo kye bayita kansolingi nti omuntu yasoma kansolingi and guiding asobola okuddira ensonga n'agikozesa naye ng'asomesa bantu era waliwo ne kye bayita preaching osobola okuddira ekintu omuntu n'atandika ng'asomesa muntu n'agamba guno ogulaba muti naye n'agulambula nawe buli muntu olina omuti ewuwo oyinza okuba togulaba naye guli awo. Lwaki music industry esiriseemu eri ku pause wadde nga abamu tebakikiriza naye nga bwe kiri waliwo abategese nga bagamba nti kino ekiseera wenina okukubira breakthrough yange mu buli ngeri yonna oba ntya oba ntya wali abaliyo nga bategese ennyimba bagamba olututa bwe tuti ndikuddamu kuba bivumu tugenda kikuba obanga nali nalemwadde oyitawo genda yitawo oba olinga eyetegekera
lwaki kikutwalidde emyaka ena abane lwaki kwogamba nti okwetonda kuzibu nnyo mukikutwalira myaka ena okwetonda ngobadde oyinza okuba ononyagulire ngaayagala kuyitawo kanjogere bulungi mu nsonga era nkwagadde nnyo kimu ensonga eri gyozoogerako ekisooka nti mwe mwali mulina puroguramu nga musuubira ddi wengenda okwetonda oyinza okuba gwe wali kabejja nga kyewakola wagamba kijja kijje okitegeera kitegeeza nammwe okwetonda tekubaako ssaawa naye omuzungu wagamba better late than never nti okikolanga okerewanga okukola ekintu naye okusinga ate obutakikola ekyetagibwa okukola kati nze nganze amazima gali nti nali sirina buvumu obwo ate nga nali muto emyaka egigenze mabega kati nkuze amaanyi gaali mangi wali mu myaka emeka Brian jjukira nali myaka gyalinga 20 ninga sinatuuka na myaka 25 yalinga emyaka 22 awo tajjukira na myaka gye essaawa eno ng'obala emyaka gye nyina neyongeddeko emyaka ena ku myaka ena gye neyongeddeko nali mu myaka wa 23 awo 22 kuba byamabega katukireke kubanga ogamba bitiddeyo kitegeera lwatuddamu okubala ebitabo tuddeyo ensonga ki mu bufunze ensonga ki kuba osobola okubeerawo nga mutuufu olumu ati nasobya omuntu nsonga ki entuufu ekujjayo kuba nti ensonga gyembayo omwetonde nawulidde wakoze n'oluyimba nakoze n'oluyimba era oluyimba olwo lumwetondera oluyimba walukoze n'olumutwalira oba walutadde mu bantu oluyimba nalukoze tonabadduta naye nga nalukoze naye nga ensonga eri gyogera nti otuza okuba twagala amawulire go ngaagala manyi lwaki ngaagala ekinjagaza amawulire ebintu bino byajja mu mawulire kati ate era birina kuba bya lwatu bigwere mu mawulire olw'ensonga bigwera mu mawulire amawulire gwe mukutu kubanga abantu muvumirira nnyo amawulire naye nga amawulire sigabya omugaso gw'amawulire kutuusa bubaka ku bantu ab'enjawulo okitegeera ekintu kyaffe eky'obuyimbi waki omuyimbi awukana ku muntu owa bulijjo ti omuyimbi yakola ekintu ekimumanyisa abantu abangi naye ate omuntu wa bulijjo abeerawo nga alina kyakola naye nga abantu bangi tebakimanyi kakitegeeza kigwa ku muntu gwe tulabanga enkoko enjeru nti bwe kiba kimuguddeko nti era n'abantu bano abamugobere balina okumanya kiri kyakomawa kati ensonga weebeera nga ya kisenge osobola ogimalira mu kisenge naye ensonga kaseebuka ekisenge neebuuka neddiiro eno yabuuka n'olujja kitegeeza mwayingiramu abantu bangi bafaani be bampalanira akola omuntu aliyo yagadde bitalo naye kimukoonako akutta era ne wano wetuli olaba ojja kusanga omuntu ye kugamba atalina mutima mwangu atali mugumu omutiitiizi akubawo eggamba awo ng'alina abaana ng'ate naye alina baasobya naye ng'eggambo lyali mukuba alikuba ate nze yeetonda naye nga mutima gwe tafunangayo mbala ya bwakatonda yonna kubaasobezza bali azamanyiza amaanyi bakoze eki asobola omugamba nakola kino nensonyiwa kati nze kyesimanyi nze neewaddeyo wekubanga omuntu obanga omusobezza nga wenasobedde bitalo nga wovayo n'omwetondera nti nsonyiwa guba musango nze neewaddeyo kubanga we muti nsiwe mugiramula gubeere musango tugenda kuyingiramuko mu nsonga zo oli muwandiisi wa nnyimba mu biseera ebikadde tujagamba nti mu biseera ebikadde wayomberako ko oluyimba ng'ogamba tebakusasula oba babbaludde olwa Mary Bata n'ensonga eyo tugiyingizeemu era tebansasula era ekyo nkyogera Mary Bata tewansasula nakuwandiikira ennyimba 2 haga ne Saluti tewansasula naye nze nakusonyiwa waliko kyeze ennyimba kyensobola okugamba kiri kimu omuyimbi yenna oba omuntu yenna oba ozimba kabyayo gwoba weeguya omuntu abakusingako okugeza gwekimanyi nti waliwo omuntu nga katugeze wabeerawengeza bugezo manyi njagala nnyo okubeera realistic okimanyi waliwo omuntu omu nga nakuwa bu interview ng'agenda gikuwa weteekamu ne sente n'odduka ogenda omugjako interview okimanyi naye ati waliwo omuntu omu nga gwe okuggyako interview amala nakusasula okuweereza transport wo kubanga okompeyalingamu takumalira budde okitegeera nti ne woba otandika kabi eno omuyimbi ng'ojja oba weebuya nnyo oba weetunda mu bantu mukutunda wabawo n'ebintu by'owaayo nga tobawadde mateeka kuba bo tebakumanyi baagala otegeera kigwani
kati wabeerawo okuwaayo nti mu nkola ezitali nambulukufu ezitali za ndagaano nobeera ne gentleman's agreement kale soka owuliremu kati nange kyenakola gentleman's agreement eba yanzikiriza biganya ku mutima lwakuba eyo obuzibu bwerina omuntu akudisappointinga n'akwefuulira kati kyekyaliwo nti gentleman's agreement banneefuulira wayogedde ku kyampalaniraako emabegako palaniraako ajjirawa ennyimba zo tezikubwa ku radio ku TV olyose noyogera bannange Kimu n'akolanga naawe Kimu extended TV ko tukisiwe kuli bannange muganda wange n'akolanga naawe interview saagala oti tetulina kyetukweka wano ate ntyaki kule freestyle kati amazima gali nti nyigirizibwa olw'ekintu ekyo ekigidde kinunumirako ekya David Lutalo kibaga nti nayagala muka David Lutalo okitegeera ekintu ekyo kimpirizza ebintu bingi weewaawo nti siri ku kisenge nyina byenkozeewo naye nze nganze we neekomparinga mundaba nandibadde wakabi nnyo singa ku ekyo ekisooka waliwo abantu abaagala David Lutalo nga mmwe muli abamwagala abamu oyinza n'okwesanga yatandise dde okuvuma nga ye kimukwatako avuma kati ng'abantu ng'abo we batyo babeera bali mu bitundu ebyenjawulo bali mirimu egy'enjawulo abamu bali mu library abalala bali mu TV abalala mu radio kati ng'ebiseera ebisinga nti ekintu ekyo waba yakiwulira akolampalaniraako nga si David yamugambe direct nti kikole naye olwokuba kola ekyo kye yawulira n'atandika okukola ki nawuleta olw'agaana odduza nnyo okitegeera naye nga agaana odduza naye tamanyi gye byava kati engeri gye mbadde nyigirizibwamu ekirala waliwo promote omu eyanteeka ku posta n'ansasula deposit naye ng'ate ayagalako n'abangi balala akyabanoonya naye yatuwa ku David Lutalo ye yennyini eyaŋŋamba si David Lutalo n'aŋŋamba nti David Lutalo aŋŋambye oba kwoli tagenda kuyimba kati era omuntu waawe ya David Lutalo ne Brian Kibenz wakiri afiirwa Brian Kibenz olaba okunyigiriza okusooka okunyigiriza okulala okuliwo walukagana ali ngenda kukola naye kolabo waliwo oluyimba lwe bayita nti tuli mwomboze walukagana agamba Benz sikulina kubuza ndikoze naawe oluyimba naye obuzibu olina obuzibu ne Lutalo ate Lutalo olinako obuzibu ate nze mwetaaga tulina tugenda okukola kati ayinza okunyiga omusajja awalana yogera byayogera kati ekyo nekigaana ekirala nyina olimba olinakuba ne Mukaabya ne Jona akimanyi Wile Mukaabya n'amala neyeefuula yali kolabo olwaba yayibakkiriza Wile Mukaabya n'agamba nti naye oluyimba luno mukama wange yaŋŋambye either okukola naawe n'okubeera mu kibiina nnondewo Wile Mukaabya ayimbira wa Lutalo kati Wile Mukaabya n'agamba naye mbadde nsaba ngenda kukuwaamu ssente muyimbe nzekka kubanga ate akalimu nkaagala ekyo nenyigirizibwa olaba okoti nti eyo zenfiirwa okitegeera kati n'ekirala era ekyantusinza okunkwatako abantu abaali ababaawamu twatukawo ku mbeera ffe ne David Lutalo twebuuza waba tanyinaako buzibu lwaki we mubuuza taddamu omusanga omubuuza mutera nnyo okwesanga twesanga backstage ku show tambuuza kale okumbuza kwandi wabikulu nenze mubuuza tanziramu newandaba neewala okitegeera embeera eyo ekirala era nkyakunyumira nti mbeera eyo waliwo neshe yali ku Georgina ekasubi wali konsati ya Dolini Mutiwa ne Kinene weyamala ova ku stage nga nzaddako wenajja bwenti nze bwenti mujjeko akazindaalo n'agaana okumba akazindaalo n'akasuula gundi n'akakwata MC kati ze neŋŋamba naye omuntu yaliko mukama wange yaliko muganda wange nga lwaki tutuuka ku mbeera eyo neŋŋamba naye nenakuwa mutima neŋŋamba naye amazima gali nti muganda wange namusobya bannange okumanya ensobi yo kibi kuba ne Bayibuli yennyini egamba bw'olimanya amazima gali kufuula ow'eddembe nze ntegedde ensobi yange ensobi ogitegedde luvannyuma lwa myaka ena gitegedde luvannyuma kubanga nange okuvaayo kino kyenkola si kyangu kubanga nange mba nzimba waliwo omuntu oyinza omala gafukamira musajja munno ekyo nawe ogamba nange ndi musajja osobola okufukamira kibanga kyetagisa bameka abaakakikola simanyi naye nze nsobola okukikola anti gweoyinza okuba kati gwate kati ekitegeeza gwe era kyokola nti tuli mu kimu oba olinamu embeera ey'okwetowaza njagala mbulirayo omuyimbi yali avuddeyo neyetondera muyimbi munne nga kyendi kisinziira bayinza okuba nga ekibalwanya nga just beekubyemu byakiyayi naye gwe kino kyali kyawaka nga byekubyemu byaki just beekubamu ebyekiyaaya o beesanze ku studio nebeekubamu biki naye omukazi naye anti amaliriza amwetonda batamwetondera abamu beetonda biifo ebeerawo kati nze kyeŋŋamba ekibi kiba kibisasiza kukirungiya
okitegeera okunyiiza omuntu kuba kunyiiza tebakupima kati nze nzize kubanga kati kankubuuza muganda wosobya omuntu ku seerisembayo mukama nyambi nti nze sisse muntu era sittanga muntu kati kumbeera eno nsobeza muganda wange ompa amagezi si kyennyina okukola we mba nsobeza nenzikiriza ddala n'ekizuula nti musobeza okusinziira ku nze nga bwendaba ekintu owandiikidde omukazi oluyimba aluyimbye tokomyawo naawe olimbi oluyimba olumuwaana sikyeganye omuwanye totutte budde kwetonda wabula osazeewo bwetonde mu myaka oluvannyuma lw'emyaka ena obadde ngaokola ki nkubuuziza kibazo tokizeemu kyenkubuuziza nkubuuziza nti oyagala nkole ki wandingambye ekintu kiri kimu nti nze kyenjagala okole teweetonda oba ulira mu bintu bino kyendabye teweetonda oba weetonde oba wedde weetonde naye kati nange negamba nti ekyange kale weetonde naye gwe ssebo bujozi bwa kikaaki owandikidde oluyimba mukyala wange oluyimba nsobodde n'okuwulira mu nkubo nti oyinza okuba nga wamukozesa oba mwasukka mu kuwandiika oluyimba tokomyawo naawe kennyini owandiisa oluyimba n'oluyimba n'oduyimba ng'omuwaana kale omuwaana kubeera erinnya wakozesa liri kati kankubuulire lwaki kino nkikugamba ekintu kiki okusobya kuba kusobya n'okujooga kuba kujooga obujoozi buba bujoozi okusobya kuba kusobya okunyoza omuntu kuba kusobya byonna si byegaanyi kubanga era naffe mulimu embeera naawe obwebye waliwo abakujooga era n'ogamba waliwo nenjogera kati eriwo omusajja ajja n'agamba naye basajjammwe mujooga nyinza okuba sijja kwegaana ndi omu ku basajja abajooga sijja gye najooga sigaana era sikyeganye naye mu mbeera eno nakugambye bulungi oba wampuliriza nti sazze kwewozaako kusinga naye nazze kwetonda kubanga wenzingazinga ebintu byonna nze ndaba nze nsaanidde omwetondera kubanga nze namusobya ye teyansobya era kino mukiddamu tebetawe tewansobya nze nakusobya era nkwetondera naye nga mu nsonga eno nze ne mukazi waffe twakusobya ekyo sikyegula lwokuba mu ekiiso ky'embuzi mukitunuulizanga naye omukazi yatukyankalanya ne David Bitalo mukazi ku myaka gye wali olina 21 22 23 24 lwaki kuba omuntu oyo aba akuze aba asengejja tewasobola kulowooza kikiyinza kuva mu kintu ekyo tewasobola kumanya nnakuyo ombugale ekibuzo kyobuuza waki twasobola sengejjaga omuntu omukulu kim bato be basobya omuntu asobola okusobya olw'ensonga kino nkibuuza bw'otunulamuko ekintu kiri kimu abato be basobya abakulu tebasobya abakulu basobya naye ebiseera ebisinga era olowoozamu n'ogamba naye gwe omuntu omukulu n'okola ekyo anti kati ekiriwo kiri kimu waliwo enjogera egamba nze sikkiriziganya naye nti omukulu tasobya naye ekirungi oyogedde bulungi nti omukulu akola ki asobya n'omuto akola ki asobya kati nange seeganyiolaba seeganyi kusobya kwange era nasobya okitegeera kyovugamba nti ekisingamu byonna nsozeewo okwetonda kiringa wonoddaawo n'ogamba omuntu n'akasuka ejjinja ne likuyita ku mutwe n'otandika okugamba nti kati senga linkubye eriiso okitegeera kati mu mbeera eyo kyekibuzo kyomuziza naye gwe wali tosobola kulowooza ekyolina omanya kiri kimu omuntu katonda yamukola nga alina ebintu byonna omuntu yennyini asobola okwesalirawo okukola ekituufu n'ekitali kituufu okitegeera era ng'omwana wagenda ekya neesalirawo mu maka ge oba maka g'abazadde be abamu bagadduka omulala yeesalirawo n'agenda afuna olubuto okitegeera abalala bakola ebintu bingi nnyo omulala n'asalawo n'agenda n'akwata omukazi naye nga ye muntu mukulu naye nga alowooza ebyampola ebyakuteeseganya kugamba tasobola kubeera n'ateesa na muntu n'asalawo okukola kintu ekyo kati nze mu mbeera yonna seeganye kusobya era bagamba gunsinze akola ki aliwa bitono kati nze siganye n'abali ku gundi basobola okugamba
kire lwaki yakola bwatyo lwaki yagira bwatyo okunenya sikuganyi kubanga naye kunenya kigambo bakiteekawo nga kirina okukola naye bantu be bakikozesa okitegeera kati ebigambo bino twabisanga ku nsi tulina bikozesa bukozesa bwanenya sikola ki sikunenya kubanga onenya onaawe oba n'obusungu era sisobola kugaana kunyiiga naye kyomanyi kiri kimu naawe era oyo ebiseera ebisinga ojja kwesanga lwakunenya era naawe onenyezebwe naye nze ekikulu kiri kimu ekyanvuddeyo okukola ensonga eno covid yatuyigiriza ebiseera bingi ekirala nze nga nze mutima mbadde ngaawo nga siteredde nga ŋŋamba naye byonna mbikola omanye kankubulire tuli mu industry naye abayimbi abamu sigambye bonna abamu tuli fake covid yoni atula fake nti kibayita fake kyekintu kiba kirabikanga original naye nga kiri duplicate nti abayimbi bangi twefuula nnyo kyetutali oli naye kubisa ekifaananyi ku mmotoka nga siyiye naye ate bayira tuzirina nga zaffe okitegeera kati tubeera nnyo mu bulamu obw'okweraga tulage bafaanizi bafenze bandabe kati nze mbadde ngaawo nga sigamba nti oba mbuliddwa kyakuli oba ki naye nga mutima gwange wenzira mu kafunda nze nga nze ndaba mukwano gwange namusobya ndaba namusobya okitegeera ndaba namusobya weetonda olw'okuba nti ofiirwa bye wandibadde ofuna singa obadde muli mu good times naye oba weetonda olw'okuba nti mu mutima muli kye wakola ng'omuntu kati kankubulire wetowaza kyankubulire netonda yange esookera dda eryampaliriza eyampaliriza yasoose kubeera nti netonda okuva ku ntobo y'omutima gwange ndaba nze mutima weneekebera siteredde weneekuba mu ttooki nga nyina ekibi kye naleka emabega ekingoberera kisaagala kiddemu kungoberera kuba ndi musajja nzadde abaana nimutale naye azadde abaana basobola okukeera ekyanga abaana abo bamukwano basobola okusomera erimu bannange nze mpuliranga nze natuuse nempanika nga saagala nsigale nga nsigala nekyo ekintu ekinondoola ekitegeera kubanga okwetukuza si musango si kibi nze njagala mpozi nga mugamba okwetukuza musango ffena tusigale mu kwonoona kubanga okwotukuza tekulina makulu nze njagala kubanga ntukudde ekitegeera gwali awo tuyinza obutansonyiwa naye ayinza obutansonyiwa naye nga kyemmanyi nti musajja naye ayina eddiini era naye oyinza okwesanga ayinza okuba ayina byasobeza naye tomanye baga mukulu tasobya ayinza okuba tasobyangako kuba abantu abamu bajajinga abantu nti waliwo abantu abenkizo ku balala okitegeera nga ba abantu abamu bankizo tebakwatwako bo bankizo banjawulo ku balala balina omusaayi gwa bbulu ate bala balina mumyufu yayinza okuba tasobya okitegeera naye nze nzikiriza nze nsobya era namusobya okitegeera era yayinza okuba tasonyiwa naye nze zemmanya ayina eddiini era asonyiwa kubanga ennyimba za gospel nyingi zayimbye naye kirala waliwo we namulaba nga 31 nga namboole ngaali mu kusaba kyemmanyi abasinga kyemumulowooza si kyali musajja munnaddiini era nze kyemmanyi ajja kunsonyiwa okitegeera naye newanaaba tansonyiye nze tosobola taka muntu kusonyiwa naye ekikulu gwe kiri nti nkyogjeeko eri gwego kiringa olaba okwana okimanyi okwana oyatulira omukazi naye sigamba nti buli mukazi gwoyatulira akukkiriza owetulira omukazi nomugamba nti kino nemukazi nagamba nze no nagamba nze nagamba nze olaba nina omuntu wange nekikuluma naye nga akigambye ekitegeera kati nange ndi mukwatula njatudde mpozi ekirala nti awali abo bayinza okuba balina kyebaagala omumanyi ekisookera ddala owagira obuwemufu oba towagira bwemufu sibuwagira nti abantu basinga oli ayinza okubeerawo ngaali mugamba owulira ngaali mugamba ebintu byoyogera naye lwaki tobigenda nnyo mu buziba ekitegeera ngeza bugeza wemba nakola bwenti nenkola bwenti kyogere nti nenkola bwenti ono nenkola bwenti oba nengenda muloogi oba nenkola biki kuba tetuli wano kwesittaza era nawe tobiwagira ensonga nti programu eraba abantu bangi ekitegeera kati wabeerawo lyali awo kyayagala obanja tule nti oba yogera kino wakola ty onyumya firimu ekitegeera wano sazze kunyumya firimu wabula nazze kukola ki kwetonda era kunsinza amalalito nsaba abafani ba David Ntalo mwenna munsonyiwe kubanga namwonyeza muganda wange neetonze era naye nsaba nfunye akafo mu mutima gwe okola ki okunsonyiwa
naye ng'ensonga zino nange nazigwamu bubiri omukyala ffenna yatutabula kubanga omukyala ffenna yali atusingako obukulu ye mukulu kuffe kati waba ne mukulu ku bbaawe ate olwo kati ate nze nga tedde bitola nsinga obukulu okitegeera waliwo byesaagala waki mbadde saagala genda nnyo mu buziba tisaagala kwonoona okitegeera era ekyo tukireke kuba nyinza ogenda mu details ne mulaba ensonga zino okitegeera era nakyo muba mukyagala nsobola okukigendamu gyesandyagadde tujja kudda omulundi omulala kuba yanzize kwetonda kakati olalo okwomadde okumuba nti musisinkana oba okwakumadde omukubirawo ku ssimu amazima gali nti ebbanga liyiseewo emyaka giza okuba gibeera nenawo biyiseko nga tokyakuba ku ssimu ye nakubako mu kusooka nandaga nti ebintu byayonoonese ne ku block ya Facebook nambulookinga era ne ku WhatsApp nze naddamu nenoonya WhatsApp ye yali yambulookinga kati ku WhatsApp okutextingako netanziramu osigala okikola oba watakuddamu nokivaako era nsigala nkikola naye kyanyambye mukata nakumbulookinga ku WhatsApp ate nokumwetonderakikwewuisa nasooka nemwetondeyako emyaka ngaebiri emagode nga nemeddwa omusinkana naye nga ate mpita ku WhatsApp jiku kati waba awakanaveyo ababuuli nali mwetondeddeku naye kati olwansonga atolaba nti mwabimanya ewakaawe omanyiyo simanyiyo ku studio gyakolera ogimanyi studio simanyiiwo naye waliwo nawulirako nti eri saidi zaawo mengo oba mengo oba kisine simanyi double kick era ngiwulire kiki ekikugaano at least wandibadde onoonya double kick notulwamumba omusajja oyo nandibadde nkola ki wandibadde onoonya double kick weeru amazima gali kisijja kulinda kino tukyogere omanyi nze njagala nnyo okubanga twogera mazima amazima ku bintu ebyabeerawo omuntu omu okugenda okulumba bwotyo nawe oba otya oba mumalirivu nnyo okugamba ate oba osusse ogamba ekijja kijje okitegeera kati mubeeramu embeera tosobola kwesuula ebiseera ebisinga tosobola mala gatambala muntu gwewanyiiza bwotyo osobola okumusisinkana mu buntu nsobola naye waba nzikiriza kyokola nti ebiseera ebisinga tosobola veeri maama oba weejiza otaddeko okujooga omulumbe n'omuntu okitegeera gogambe nti kamulumbe mumakage oba wagundi kiba kisusse ate nga ku mulundi guli wakikola okitegeera ekitya ekyamakaage watabula amakaage nange omulumba anti okulumba okwawuddeko obadde ongamba ogenda omusisinkana tuli baganda twobula ensongaoluganda lugazi nnyo ku mulundi guli kiriyo kyatukasinze nalumba kino kitereeze beba gundi mukyala we yeyanumba ensi yemanyi nti gwe kati oli kyokola nti aba ayagala ate bigwere no wansi kati okuvayo nenze nentangaza ate baba tebakyagala ekirala mu music industry tufuna okunyigirizibwa nti engoma ennene wabeerawo tulina engoma ennene n'entono engoma entono ife abayimbi abajja ebiseera ebisinga newogezaako okwogera tebakuwa mukisa balabanga ate alipira omunene kugamba tufuna okunyigirizibwa nti fe nowavayo ngaoba olina ensonga kizibu singa omuyimbi omunene bagamba weeripira kola noonya mawulire nowewuunya nti amawulire ate abantu abagamba nti kunoonya mawulire okunoonya amawulire tuganoonyeza ddala kuba buli muyimbi yeetaaga amawulire naye ensonga eri nti amawulire ogakoze otya ekyo nayo sijja kirumamu ekirala amawulire waki tugagala nnyo bwe gaba tegalina mugaso mugajjeewo naye ekyaleeta amawulire nti ensi yakulaakulana nga mawulire nti gwe mukutu okutuusa obubaka eri abantu okugeza edda yali ng'ovudde ku ssimu yokka kati ogwe kimanyi bantu bangi abandaba munyi muntu eyanyiga nga ali Dubai nategedde ensonga zaali zitya naye kati nandyetonze nga tewali kamera nga tewali gundi kitegeeza nkoze analog so ndibadde okukola analog apology ne digital apology eno gyenkola gyeri digital analog yewenjo situka okugenda okumusinkana yengajje ogenda n'abantu ogenda wekka ate kati era muganda wange nja kusaba naawe era nja kukugamba so nja kusanyuka nnyo okeera enkya nga kugamba sisobola gamba nti newaba tansonyi mumanyire David agenda kunsonyiwa era musajja munadde era nze wanaba nakikoze nja kuba nkyewuunyiza nja kumanya nti munnange ebintu ebimu era nja kwongera okuyiga ensimbi waliwo ebintu ebimu byetukola nga tebisonyiibwa
naye ng'ate ye Katonda gwe tusinza agamba nti sonyiwa kati nja mmanya nti tulina ebintu ebimu bye tukontana nga amazima Katonda badde yakututonda naye ebintu ebimu nga tubigaana bye yatugamba kati nga tuvuddeyo kayimba kyakapya koolina nga tuli mu kuggalawo tufunike ennyimba nyina tudde ku nnono nyina guli bunaayira naye kusookera ddala zonna ennyimba nabadde nga okuzita finalist naye nga mpulira nyinaawe sitateredde kati nga mpulira njagala tutuusa bubaka bumu yoza naye ng'olabanga agendera okwanika mu ttaka kati nengamba kansooke netonde lwankiwulira muli ekyankozeseza oluyimba ti oluyimba lubeerawo kubanga olaba abantu tumanyi miliyoni zirimu abantu mu nsi yonna abantu bona tebagenda tegeera kintu kino abantu bona tebagenda kitegeera naye wemba nkoze oluyimba nti n'abatategedde ate so oluyimba olusigalawo kuba kyekintu ekitavaawo lusigalawo abajja dusanga ate akiwulira nga nkikoze kino kati nakozeseza emikutu egy'enjawulo kubanga oyinza okugamba nti ayagala kuyisaawo oluyimba ngaabali awo muyinza okugamba ayagala kuyisaawo ayagala come back. What do you mean by come back? Ekisookera ddala nze gwogamba come back already nze mbadde ndi mu kujja buzi mbuulira nti oba nnyina yiti yino gye nali nkuba era yiti gye nasooka okuba ze nnyimba zempandiikidde abantu ne firimu zo n'ekirala nezino ez'amawulire ez'amawulire kati oyinza okuŋŋamba nti onoonya come back omuntu aba yakuba ennyimba n'akyaka nezikyaka n'amala n'agwa n'atuuka tayimu ng'anoonya kudda ng'ogyeko Mary Butter ne Stabua muyimbi ki omulala gwe wali wandika togamba muyimbi ki gamba bayimbi ki kubanga bangi okuba onogamba muyimbi ki ngenda kukuwa naye kati abaganda mweyagadde kankuwa abayimbi asookera ddala Mary Butter nakuwandikira haga ne salute wadde tewasiima omulala Katongole namuwandikira Nafuje olimba ekirala nawandiika oluyimba lwa Kanyoka Kawulire Betty Mpologoma ekirala nawandiika oluyimba lw'abayaayi bakkiriza we mukaayo owa Bakisiraga ekirala nawandiika oluyimba lwa Stabwa Nato ekimyula ekirala nawandiika oluyimba lwa Cool Production omwana muteguli mulungi okikola otya olwo lwamulida ekirala oluyimba lw'okuyisa wajja ddi mukyakazeeko banaye nyinimba nyingi ola oluyimba lwa Aida Muggo wadanyibuzi so ennyimba nyingi ekitegeera ennyimba nyingi sobola zimanyi ali badde nkugamba nti lwaki tobeereeyo mu kuwandiika lwaki tobeera mu kuwandiika nobanga nobeereeyo mu kuwandiika buwandiisi ennyimba zo zinyuma oziwandiika ne bazimba ne zinyuma anti kati obuzibu obuliwo ti industry yagenda nendayivaati nga tesirina kuba wali yagala kuba muwandiisi nze already anti yagenda nendayivatinga nti nze already ekintu ndisa ennyimba nti mbadde nze neteekamu ssente nga mwejja akasente neteekamu music mu promoting kiteekinga time kati nze already ndi muyimbi kati kibi kiri okuba omuyimbi ngaowaako nekubalamu kyekirooto kyange mbuuziza ku lwa muntu mulabi wa extended ekirala okuyimba nali sikutwala nga business bayimbi bono mulina enjogera eyo naye nga tubalinde naye kati essaawa eno okuyimba ndabira ddala ekintu ekisaana ofuulibwa omulimu kuba olaba ebitone tulina okubeera nga byorganize birina ofuulibwa omulimu nga you are professional kati ngaobazanyi b'omupiira abaki ainanga okuyimba yalakufuula professional naye n'abantu professional nga nkwera ekyanyimba oluyimba abantu okuddingana oba abantu okolagana nyanze kenyini nyina ebikolaki ngaabayimbi abamu betulina mikwano gyaffe abamu n'agamba tukolagane ng'ate etakolagana balala n'agamba okuba omuntu si kirungi naye ng'ate asiba akuba abantu so tubaddeko Extended TV ne nani Branik Benz yemanya agakola ssente naye nga ndaba amannya gange nze Kalibwani Ibrahim nga ndi musajja yeddira enjaza akabbiro ngujulu ndi musajja Uganda Ssaabasajja Kabaka naye byonna maliza nga ndetondera mwena bye nayinza mu nsobi ne Mukama nsonyiwa